This is gentleman from Kasese. He was is linked to ADF. Esonga za Samuel Masereka, member wa chibina echa NUP ziwamvye, minister agamanti Samuel Masereka akonektinga na Bayekera ba ADF abawangalira wali mugwanga ili ya Congo. Luvanyuma lwa Samuel Masereka kuvayo na agamanti abasajja bamuto charinga byona mbikuletede ku the bars UG na yetu kugamanti subscribinga onyigene kadeka notification chikusobozesa kufuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Samuel Masereka oluvanyuma lwa kuvayo na yogera nti abasajja bamuto charinga ngali mukadukulu bamemba b'ekibiina ekya NUP bavudde ne bagamba nti ono kwatibwa kwe tekwali mu mateeka era teyayina musango gonna wabula bamukwata olw'ensonga nti asapotinga ekibiina ekya NUP. Naye minister we yasinzidde n'agamba nti ono kwatibwa tekyayina kakwate ku kibiina kye ekya NUP oba tekyayina kakwate ku songa za politics. Okwatibwa kwa Samuel Masereka wabula minister Ebya maulire Chris byali omusagama nti Samuel Masereka okwatibwa yali akonektinga na Bayekera ba ADF oba akonektinga na Bayekera ba ADF era yesonga lwaki yakwatibwa era minister avude nagama nti nobukakafu ebuli obulaga nti omusajja ono Samuel Masereka memba w'ekibiina ekya NUP akonektinga na Bayekera ba ADF era yali ageza kutisa tisa Abel Kandiho neba officials abalamu government nga gamanti bagenda kuba babatusako obulabe era zezimu kusonga lwaki yakwatibwa. Yala sindika messages tibagenda kuta CDF oba Gano Kandiho abaserikale abakulu n'abakulembeze abe Kasese aba government ndaga maneku bomu ebimune bebera okonge bomu zineza tika mu Kampala ebyo byo na security ebirina yemisango jibagenda kumuteka koje jiyakola siku wagira Nupu oba opposition na ye akulira abavuka mu kibiina ekya NUP Francis Zake ngatono ye mubaka wa Mityana municipality avude na gama nti abasajja bano bageza kulaba nti baba linkinga ku Bayekera ba ADF abawangalira wali mugwanga ili ya Congo bajikozesenga excuse baba kwate basobola kubanga baba sibira mbudukulu era yesonga lwaki bavayo nga bagama nti abamu ku bamemba ba NUP bakonektinga na Bayekera ba ADF nga kati bagala kuchusa topic eya tocha bajize ku Bayekera bagolukula banga fenna batugalira nti kati kino kibaleso kumukonektinga bamuta abantu bonna beba kutenga babateka ko links za ADF teri nomu yali ateredwa bonna bonna bachali munda wabula Francis Zakagama nti bino byonna bageza kulaba nti babuzabuza esonga eriyo era olunaku lwa yesterday olunaku lwa jjo yatuteyo omusango mu koti nga ayagala Abel Kandiho eyali akulira ekitongole kya CMY asobola kubanga amuliirira olw'ensonga nti abasajja be bamutocharinga ngali mu kadukulu nga mukimanyi nti esawa zino esonga y'okutocharinga bannayuganda yeeyongedde era nekakwenza mwalabye ebifaananyi ebitrendinga ku mikutu gya social media nga agamba nti abasajja bamutocharinga ngali mu kadukulu n'ekitongole kya Uganda Human Rights Commission bavudde ne bateka government kuninga n'ebimu ku bitongole ebirwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo ebiri international bavudde ne bateka government y'eggwanga erya Uganda kuninga basobola okulaba nti bakomya ebikolwa ebyokutulugunya bannayuganda emabega kwawo Abel Kandiho yali akulira ekitongole kya CMY eggwanga erya US bamutekako financial sanctions nga bagamba nti omusajja ono atulugunya bannayuganda era yakwata kisoka mu kutulugunya bannayuganda mu kalulu kano ke twakamaliriza akakagwa kana akaomwaka 2022 mugumu so yesonga lwaki eggwanga erya US bamutekako financial sanctions. So embera wetu wechali the buzz UG kwetu chali na yetu kugama subscribinga onyigene kadeka notification in case tunaba kubanga subscribinga chikusobozesa kufuna updates zone.